Kati tugenze ku bigambo Omuganda by'akozesa ng'abituuma amannya. Ebimu birina amannya ana, kigambo kimu naye nga kirina osobola okukiyita mu ngeri nnya naye ng'otegeeza ekigambo kimu. Gamba nga okuyita ensolo ng'ogegeenya eddoboozi lyayo. Ndaba bano bannaffe abalunda buno obubizi obu oba oba bayita embizzi zaabwe ezo baja ndowooza n'embizzi nayo nedda. Ekigambo ekyo kiyitibwa mu Luganda kukanda. Kukanda kyova olaba Abaganda abamu batinangwaga nakanze kumuyita, nakanze kumuyita nga taddamu. Kigambo kiva wano, kukanda, kugegenya nsolo ng'ogegenya eddoboozi lyayo. Nkugereza ku kamutambuza ddembe. Bannaffe olumu baba babunoonya eyo, bano ababwenje bamanyi okubunoonya. Kati bwe kawulira nga ng'ogira nako kaddamu n'okazuula, naye ng'ekikolwa ekyo tukiyita kukanda. Kukanda. Kati ensuwa erina erinnya eddala. Ensuwa erina erinnya eddala, tugiyita mputtu. Bweteba nsuwa eba mputtu. Kati waliwo enswa ezibuukira mu kiseera we zitasuubirwa, nga si kiseera kyazo, nga bwogamba zino enswa ennaka zibuuka mu mwezi guno, kakati buno obuggalamatu nabwo ne buvaayo mu mwezi guno. Bwe bityo ebika by'enswa birina ebiseera byazo, naye waliwo enswa ezijja nga tezisuubirwa. Kati ezo ze tuyita emputte. Laba emputte eno, ezo zenswa. Emputte zenswa ezibuukira mu biseera we zitasuubirirwa. Tulina enseenene ezibuuka mu mwezi gwa muzigo. Tolaba nti tuzirya mu museenene? Tetuziridde ddo baaba, tuziridde omwezi oguwedde, naye ate tulina we tuziriira mu gwokutaano. Ebyo biyitibwa binywamugusa. Mpulira ngaekitali kya Luganda, naye ebyo biba binywamugusa, bigwa mu gwakutaano, era teziba na mbuto, obuba busenene senene. Ate kati ensenene zino ezisigala obusakkulubba, obusenene obwo obusigala mu ttale nga ziri zikabbe ziba zivuddewo, obwo obusakkulubba, obwo wetuyita obusakkulubba. Naye zino ezigwa mu mwezi ogwa muzigo tuziyita binywamugusa. Enswa tutta nzite. Akugamba ente babagamba age, embizzi batta nzite, n'enswa, enswa batta nzite, tutte enswa. Kati ate enswa ensejjere eteri mu kisaka, eyo tugiyita kamukungule. Bannaffe abamanyi ebyenswa ennyo ennyo ennyo, eyo enswa gye tuyita kamukungule eteri mu kisaka munda tugiyita kamukungule. Kaakati ate ekinnya kye basima ku kiswa ng'empawo oba entunda zitta, nga bw'omanyi ebika bye nga mutta enswa, eh? Abasiba enswa era ebikwatagana n'ebyo tebimanyi nnyo, naye kambikuwe. Nvubo, ekinnya ekyo kyetuyita envubo, ezigwa mu nvubo zeziba eki enswa. Kaakati munnange, ekyo ekigambo bwekiva, envubo. Kale netujja ne tuba n'ekikajjo. Ekikajjo ekiramba abantu mukimanyi? Ekikajjo ekiramba bakiyita batya? Kiyitibwa kitya mu Luganda nga kiramba, nga si kimenyemu? Gye tuyita empango. Paayo ku mpango y'ekikajjo. Yatutte empango zange ez'ebikajjo ezi bbiri. Eh? Kati abamu bagamba watutte empango zange ez'ebikajjo ezo, kiba kifu. Yatutte sente zange ezo 12. Abavubuka mulekerawo okukozesa kigambo ezo, eza, eza kikyamu. Kati empango y'ekikajjo ekiramba kye tuyita empango, ate bwe tuba tukitemaatemamu tugiyita nnyingo, nnyingo y'ekikajjo. Yampadde ennyingo z'ekikajjo ssatu, so si empango z'ekikajjo nga namba. Bwe tukitemaatemamu ziba nnyingo. Yampadde ennyingo ttaano, yampadde ennyingo ssatu, yampadde ennyingo bbiri. Bwe kiba kiramba tukiyita mpango ya kikajjo. Musomese abaana. Ebintu ebikalu omusenze byawa nnyini ttaka, eyo gye tuyita envujjo. Ate bwe ziba nsimbi omusenze zaawa nnyini ttaka, bwe tuyita obusuulu. Mu byawule, obusuulu ze nsimbi, envujjo bye bintu ebikalu omusenze byawa nnyini ttaka. Kati ate ente abafiiriddwa gye bawa nnyini ttaka abakkirize baziike ku ttaka lye, eyo tugiyita enziisa, tugiyita enziisa. Kaakati ate omuntu afa nga tazadde, eh? Nemala nfiira wano mukama bannange nga sizadde, ngamba nfu mba kirerya. Omuganda yamuyita kirerya nga kiwulikika. Bannange mufube muzaaleyo ku baana, kiba kirerya omuntu n'afa nga tazaddeyo ku kaano, omuganda lamuyita kirerya. Ate omuntu olumu gwe oba yeetuze obwetuzi, naye bannaye babigeraageranya, omuntu nga yeetuze bwetuzi oyo naye olumu tumuyita kirerya. Omuntu oyo tumuyita kirerya, lyerinnya eddala lye tumuyita, ng'ogyeko nti omubiri gwe liba ddambo, nti omulambo gwe olumu tuguyita omutugga, omulambo gwe. Naye omuntu oyo bwe tuba tumwogerako tuyinza obutamwatula linnya ne tumuyita kirerya, omuntu eyeetuze. Kati omuntu omukadde ennyo bukuku akaddiyidde ku kyalo nga yeebuuzibwako ensonga, oyo gwe tuyita binsanga wano. Mwe mwakiganda mwakifuulafuula, naye oyo bamuyita binsanga wano, ye muntu eyeebuuzibwako ensonga naye ng'akaddiyidde ku kyalo okwo, gwayitibwa binsanga wano. Kale ne tubajja tuba n'ekkubo ly'embwa mwe ziyita ennyo. Manye embwa naddala nga ziri mu ggobe zirina obugundi we zeekulukunyiza ne nga ziyitawo nnyo nnyo nnyo, we zibuukira oba we ziyita ne zikolawo ekkubo. Ekkubo eryo tuliziyita essaba, si essabo, essaba. Essaba lyeryo ekkubo ly'embwa mwe zitera oku ziyinza okugundiizaawo nga we ziyita buli lunaku buli buli buli, tuziyita ekkubo eryo tuliyita essaba. So nga ate ekkubo lya ttimba, timba watera okwekulubeeseza amala ayingira oba mu kiswa oba wa nga waayita. Era olumu twagendanga nga wano nno ttimba alabika agumbawo wano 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 wano, ng'olabira ddala era yakola n'ekkubo bw'ati. Kati ekkubo lya ttimba eryo lye tuyita omukwekwe, timba waayita ennyo ennyo ennyo. Naye ate ery'emmese egwo gwe mugumanyi mukwesese, ekkubo ly'ente ekyo tukiyita kikubo, sekikubo kya nte, n'ebirala.